Kale mbalamusizzaako mwebale nnyo okubanga mutugoberera agange nze wasoemanel muli mutya nsuubira muli bulungi mwebale gye mukwasaganya. Njagala tutandikire ku nsonga z'abaana bano be muyita bamuwonya boys. Amanya gamba tufu be ba Rio dance crew abalenzi bano abafunye omukisa walomani yansomesiza akagambe bakayita a blessing in a disguise akwenyalo saalisomye mu comment section. Naye webale mwebale kubeera nga mugoberera ensonga zino mwana yampabulira nga emma bagita blessing in disguise nakitegedde. Thank you. Abaana bano obulamu bulabika bwakyuse bwekatali giri ebuyinza obutaddamu kubeera kyekimu okusinza ku bye baafunye. Ngeza okubeera ni contacts naye baana abantu bano Bruno K abaana tujja kubakyazaako wano naffe tunyumyeko nabo batubuulirekoko briefly manya emboozi zaffe mu ziba nnyimpimpi. Naye obulamu bw'abaana bano bwakyuse ddala oluvannyuma lwa Bruno K okubateekako amaanyi okubayigga nga amaze okuba nga bavumwa Alex mukulu Yolesa ekitone onakuleggula omusajja ono yabafunye Bruno K yafunye abaana bano bwafuna n'atandikira okukyusa obulamu bwabwe. Yabatutte mu saluuni ewa Amos Baba e Kansanga nebasalibwako enviiri. Waliwo omusajja babadde bamuyita William eyaleese n'abaleetera engoye kibeera kyengoye. Waliwo abalala abaleese perfumes, abalala babaweereza ssente, you know, ntegeddeko nakolalo ne MP zaake abasabye agambye Bruno K bamuweereze bafunemu ekyemisana ku paalamenti naye. Indeed abaana baalabise bulungi nnyo. Kuliko Lawrence, Coach Lawrence, kuliko n'avuka balabiri yamanya agera biddemu naye. Three people, kuliko ekimu kifaanana zaake. Ekirenza kirala kifaanana Patrick Muga, Patrick Mugaso waki, yono wa NTV, kuliko n'ekirala kifaanana niye, kifaanana Gola Moses. So, abaana bano obulamu bwe bakyuse era nga yonna gye bava kati bafuuse banjawulo era bafuuse baserebu. Si baserebu as such but bafuuse famous, bafuuse popular. Bwe kiba kati beegasse ku dance groups ez'amaanyi naye kati nze mbawo okulabula kw'embawo kuli kumu kokka mu making sure ndi kati mutandika okuzina ebitegeerekeka kubanga amazina ge mwazina tegaali yokoolo. Era Alex mukulu yabataasa nnyo ekigambo kye yabagamba kyali kibi naye kyabataasa kubanga amazina gali tegenda zegagenda batuwala maite musobola kuwangula Yolesa ekitone mulo naye kyali kiyinza okulaga dansi wamwe kati so Coach Lawrence funa batabani baabo mufune ne bakoreographers abala mu training abaana abamazina amalungi ekibiina kyamwe kifuuka ekibiina ekyaddala muzina ebitegerekeka kubanga tugenda featuring mu video z'abantu. Wano mukyatambulira ku mase eya Bruno K kokufinga ne yagambye agenda bwa video but time is coming nga mugenda kumwetaga kukola the real business temugenda kuzinira amazina ago bega tugemwadde muzina muloze mbu batu banaaba w'emirimu mukyuse mazina ge mugenda okuzinanga kubaka terinnya lyo mudye musosofuna oba mukitegeera. Era ndabye kwenda ku page yaabwe nga beebaza Alex mukulu you know, bamwebaziza bamusaba ekitone bamusabira n'omusabira kuleba ebyabatuuseeko omanyi awali ekibi n'ekirungi we kijja Abudumulasi yabyogera ebyo nti yali best man yafundikira nga ye mugole oba mukategeddaawo so buli awali ekibi n'ekirungi we kijja ekyokwiga ekiri mu bino ebintu nti okozesanga nnyo omukisa gwe omubi n'ofunamu ekintu ekinyo osobola okubanga ogenda maaso obulamu bwo ne busobola okubanga butambula oba kitegeera. So bwekito bwe kiri ekigenda maaso ku saidi y'abo abaana twebaza mwenna abavudde bannayuganda baani mwenna ne busobola okubanga mbateekamu akaseeti naye nze bakubiriza ekigambo kimu mutandika okuzina ebintu ebitegerekeka ebyo ebizina bibadde muzina tebisobola bawanguza Yolesa ekitone kati mufuse b'amaanyi kati wagala dansi kuba kati no message mwina mu wiki sibiri ejja kuba eweddewo. Bwena bazira kisaba kyabawayo kasente munyiridde mukyusiza obulamu mu wiki bbiri mujakati mukyalabikako wantu wonna nga tukyabawa byabwerere kati mutandika okutraininga muzina ebintu ebiri serious mwongeremu energy muleme okuzina ebintu ebiri yoyo ekyo kyenyinza okakyuka kyenyinza obbaga amaazi. So mufunye akajji mukasambye bangi basi batooba nnyo okuba akajji ako bayitemu mwe mukafunye mutemerwa eriiso which is okay kati njagala muzina amazina wano miziki nda situtambula na bikolwa sinakwogera nze wasomanwe.